nalina abaana babiri ng'omuto mu butuufu yamundekera nga wa myezi 7. Ne ŋŋenda omwami yafa pressure ne tugenda okuziika. Ne bwe naziika omwami embeera yasajjuka. Abafamire ebintu ng'ebyaliwo ebyo tuyinza okutwalako nga abannamwandu kuba twali bangi, omwami yali musiraamu. Ekirala nsooka n'okwebaza Mukama kuba nga yandokola nali musiraamu. Omwami bwe yafa ebintu byonna eby'obugagga abafamire ne bagamba nti ffe tujja kusigala nga tulabirira abaana, naye mu butuufu sirina kye nafuna. Naye ng'omwami naakamuziika obujulizi ekinyusi we kiri nga naakaziika omwami ennaku zaalinga 3, ne ndoota ekirooto. Nali sirokokanga. Ne ndoota ekirooto nga tugenze mu kirombe, nalina abakyala bendi nabo. Ne nsanga omwami ng'ali eyo mu kirombe. Ne mugamba munaaye oli eno, naye nga omwana talina mata. N'aŋŋamba omwami yafa. Yafa nga muzise ennaku 3. Nga gw'osaba amata. Nga gwe nsaba amata. Nga gwe nsaba amata. Era n'aŋŋamba nti esente nazitadde ku ssimu. Ne nnyingira mu kayumba mwe yali, mu butuufu mu buliwo yali musajja nga mwejaase nnyo tasula mu buyumba butono. Namusanga mu kayumba kafunda nnyo. Ne mugamba eno gy'obeera akayumba nga katono. N'aŋŋamba ndiyo kiseera nja kuvaayo. Nampa omugaati ne bulubandi. Ne ndya, ne mala ne nvaayo. No, sekyakomaawo n'ensonga ez'obufumbo ne tuzikolera eyo. Kama yeebazibwe. Ne nkomawo munange. Mwazikolera eyo mu kayumba? Mu kayumba. Otyo. Ne nkomawo, ne nvaayo mu kirooto navaayo, ne nkomawo. Bwe nakomawo embeera n'omunange yasajjukira ddala. Omuzimu gwankozesanga buli lunaku. Buli lunaku. Kyatuukanga nga tekikyajja mu kirooto, nga kijja ne mu kwolesebwa. Nafuna rejection. Mukwolesebwa nga kikola kitya? Mukwolesebwa kyajjanga nga kimmenya nga mpulira amaanyi gampedde ne wemba nga ntudde ngaawo. Nga mpulira amaanyi ganzigwamu ne ntandika okwegolola nga mpulira omubiri guwoomerera. Ne ngamba kaŋŋende mbenga eyeewunzika. Naye mba naakewunzika bwe nti ng'omuzimu gujja. Kebubeere misana, kebubeere kiro, wonna gwankozesanga. Natandika okuwulira nga sirina mirembe. Natandika okuwulira nga ensi entamye. Ne ŋŋendako ewa mama wange mu kyalo. Ne mugamba mama kiri bwe kiti ne bwe kiti. 2017 ng'olwagwako. N'antwala ku musawo Omuganda. Musawo Omuganda n'atusaba bye yatusaba ne tubitwalayo. Naye emabegako wano waliwo omukwano gwange yandeetawooko naye nga sinnalokoka nga ndi musiraamu. Kati bwe najjawo ne nsabirawooko. Bwe natuuka ng'omuzimu gunkozesa ennyo. Mu butuufu nali nzijudde okweraliikirira. Nga nzijudde ennaku nga sikyalina mirembe mu bulamu bwange. Nyina omwana eyali addibwako omuto wa myaka 7 ng'olwo nnyina we namuweeresa ngenze mu kyalo. Ne nkomawoko mulabeko omwana myaka 7. Gamba Katonda asobola okwogeza n'endogoyi. Omwana muto myaka 7 yaŋŋamba maama mbadde nga ndoota ng'ofudde. Naye nga tugenda eri gye wantwalako lumu ne Uncle David, omwami yandeeta ne David. Omusajja oyo n'aŋŋamba nti muleete mu ddwaliro ajja kuwona tajja kufa. 2018 ne muyingira najeema. 2018 ne muyingira omuzimu gwankozesa. Mu butuufu nga ne mu takisi gunkozesa. Kintu kyakula. Ne mpulira ng'emirembe ginzigwedde. Ne nkwata ekkubo nga sikyalina olwo wensula. Nga buli wamu we ŋŋenda nsobola okufunayo weŋŋanda olwo nnina omuto gwe nzunga naye. Ne ŋŋenda ow'Oluganda ne nsulayo omwezi. Ne nvaayo olwo nga kyanteekako rejection nga teryanjagala. Nga terine kye nnyinza kukola. Ne nvaayo olwo ne ŋŋenda ewalala buli wamu nazunga. Ne ŋŋendako ewa mama wange omuto eyo mu kyalo. Yali atwagala nnyo nga mama waffe yali tannafa. Nga kaŋŋendeko ewa mama wange. Yansanyukirayo wiiki emu. Naye era ng'omuzimu gunkozesa wiiki ey'okubiri teyaddamu kunjagala. Nasiibanga mu nnimiro nga nnima.
nentema omusiri gwa lumonde n'omwana wange omuto Mukama yeebazibwe naye Mukama alina ekisa lwaki alumu ne ng'aka ngende e Kampala omwana wange gye yaloota eyo tuukeyoko naye nali sina transport nengenda kewakojja wange awo ne mugamba naye embeera eri bweti naye kangendeko e Kampala osanga embeera neetereera nenzija nentuukira ewa mukwano gwange nentuukawo kati era nga sinajja natuukawo ekyali kindese kujja wano naye mbutuufu sajja n'aliwo mukwano gwange yali yazaala n'afiira omwana kange ne mulayo kabeerawo omutundwe saamusangawo bwe najja wano 2019 yali January bwe natambula bwe nti nagukirawo ku geeti nempulira ettendo nenga naye kanyingireko mu kifo kino kuba omwana wange yaŋŋamba yandoota nga mponeddeko nga mponye banzise naye nempona omusajja nagajja kumponya nenyingira nasanga olukuŋŋaana lw'abasingo banaye nga mbutuufu nali nasoberwa nga nekkubo ndiyingiranga bwe ndabye ekituufu nali simanyi nti ndi mulalu naye obwongo bwali butandise okuvaako omusajja lumu yali ankubidde ensanja ow'emmotoka namuyitako nga nenyingira ekkubo naginsibirako awo nagagwa ennyaba oli mulalu nava mu mmotoka n'obusungu ne mugaba ssebo nsonyiwa bwe najja ku lukuŋŋaana lw'abasingo nasanga wajjudde neŋŋenda mu kyaki y'abapya bwe nalaba bwe nayimirira mu butuufu bwe nali nnyina okutuula nagenda okwekanga nga ntudde mu balalu abali ku njegere nga tunyumya ate eno basomesa naye ng'ate nyumya n'abalalu nga benkwatagana nabo munaaye era omukyalo omulalu ye yansulirako n'omwana neŋŋendako emanju nga nkwatagana nabo naye ng'abalala babeesega Mukama yeebazibwe awo navaawo ndokose naye bannaaye olowooza naddayo lwali lwa Sande saddayo bwe nalokoka ne mpulira emirembe mu kifo kino nasula awo waliwo omwami Musumba Grace nanfunirayo awo ekigoye bambi neneebaka ebukya nga sina $5 naye nabeera wano nensaba naye nga nebyensaba sibitegeera nempulwanga ekyokulya omwana nemutwala nga kuluzza omukyala omuyandagirira nanga agenda eri kuluzza ofunengayo amazzi nga gye ngenda nenfuna amazzi nempa omwana olwo omwana wa mwaka gumu n'emyezi nga 7 nentuula wano natuula lumu nali ndyawo olwo nga nkubira abaganda b'omwana gw'omusajja alina abaana nali ndyawo ne baso wali ku lubalaza abasinga bamanyi kuba nalwawo wano nga nsulawo nyendoota ekirooto nga dadito mwansanzeewo awo nangamba toddamu okuba essimu kubira abantu abo buli kimu kyoyagala jjangu mu ofiisi yange ekituufu dadito omulayo gwe gusoose okumusinkana saamusanga nti Katonda ye yaŋŋambye era buli kimu omwana we yalwalanga nga munaaye dadi omwana yalwadde nga nfuna ssente lwali lumu lwali lwakuna twali wano mu kusaba pasita Kisitu era asabisanga mu butuufu nsibye dry gye seetegekedde nga sina kyakulya nafulumanga wabweru wali n'enjozi amasowaani agaba abakyala abatunda obuwoteeri awo nenfunayo akamere k'omwana kati nali wali emabega wali abakyala bwe babatuuzanga ab'abaana nali musaala omuntu omu naŋŋamba nentupulira eddoboozi fuluma nyina gwe nkusindikidde nenfuluma mu butuufu nasangawo omwami oyo yesaamu atera okutambula oba ne mami omwami bwe yandaba naye yalinga abadde aneetegese munangaawo munaaye oli otya omwana yafunye ekyokulya nemugaba tanafuna naŋŋamba nampa 2,000 nanga asooka omufunira ekyokulya ojje onsange wano omwami yampa kansolingi nempulira nga Katonda mu butuufu yambuulidde n'addamu essuubi nali nsaba ano naye nga sirina ssuubi nga njagala okufa ngamba oba lwaki sifa ne kana akaana waakiri akato kuba kali kakuzeemu waakiri banaakalabirira nembeera wano omwami yo Sambambi nanyamba nempitawo Mukama yeebazibwe naye era ng'omuzimu gukyajja nze gwansangako ne mu kyaki wali kiro
ne mpulira ng'omubiri gumenyese ne ngenda ali ku lubalaza ne gunkozesa nali nkyali awo senga n'aleeta amazzi gatuyirira abaali bebaseewo naye ne nkomawo nga gumaze okunkozesa ne nkomawo neetuula wali naye ng'omuzimu gunkozesa ne mu kyaki kyakula ne kituuka mu butuufu nga sikyalina mirembe nenfuna ne mpangisa akayumba wali twalina bannaffe wano ne tupangisa akayumba wali kalibati ne tubeerangamu n'abaana ne ntandikanga okunoonya engoye ku kyalo n'enjoza engoye nga nfunamu ezirabirira omwana. Mukama yeebazibwe naye munnange lwali lumu abaweereza ba wano omusumba Ivan yasomesa olumu n'agamba nti bw'obanga wasenza Katonda alina amaanyi ogwo omuzimu gw'oloota ogw'abafu gwe gwatayinza kusobola nayambala amaanyi nenguga naye nga mubutuufu nali simanyi ne ntandikanga okwambala amaanyi ne nekkiririzaamu nti nsobola. Olumu Pasita Kankwasa yajja wano n'ekigambo amakomera ago mubutuufu ganzija mu makomera. Olunaku olwo lwe yayogera ku kigambo ekyo omufu yajja nga ngenza okwebaka ne muloota nga nvugako mu motoka naye emmotoka neggwamu amafuta negenda nampa akadomola ngende ku petrol station nfune amafuta. Bwe natuukawo omuwala yali atunda amafuta n'alwawo ne yeeyagala kati owa boode yali andese naŋŋamba oli togenda kusanga nga agenze ne muga agende kasita yafa. Mukama yeebazibwa olwo omwoyo gwange gutegedde nti yafa neebaza nnyo amafuta agali mu kifo kino kubanga singa si Katonda wa wano butuufu singa naafa dda. Era Pasita Kankwasa wiiki Mukama ntadde ekigambo ku mutima gwange alina gw'ayagala okujja mu makomera mu butuufu yali nze. Olunaku olwo bwe yajja era nengenda ne neebaka lwali lwakubiri. Mukama yeebazibwe. Omufu bwe yajja namugamba wafa bannange yangwa mu bulago n'antuga bwe yali ng'antuga ne mpita Yesu eddoboozi ne ligenda ne mpulira nga nfudde. Mukama yeebazibwe. Naŋŋamba nze sifanga bwe nawulira nga nfudde nalaba embalaasi eva waggulu ng'ewanyuka emisinde. Kwaliko omuntu eyaliko mu butuufu sijagamba nti namwetegereza n'awanika omukono bw'ati omufu n'anvaako n'agenda okuva olwo obulamu bwange bwatereera. Mukama yeebazibwe. Mukama ampeereredde omwana kuba omwali mu yali atandise nasale tasoma naye oli amumpeereredde ampadde omulimu era Mukama nnyambye kubanga mu butuufu nali sandibadde wano taata wange yangoba mu kikola okuba ndokose naŋŋamba ne ku mulambo gwange sikulabangako naŋŋamba ne mu famire yange n'erinnya lye nakuwa lyejjeeko ne ŋŋamba kati Mukama owulidde bangobye lwakuba ggwe era nze ndiwo ne Mukama Katonda wange naye Katonda anwaniridde. Katonda ampadde obulamu ampadde abaana bange tebalwala omuto yalwala naye obujulizi buno nze mbadde sirinnyangako katuuti. Mukama yansindise obbuwa nga waliwo namwandu oli mu kuyita mu kizibu ekyo omwami omufu akukozesa naye agenda kukusumulula olunaku olwaleero. Mukama abawe omukisa. Yongera Yesu engalo ez'amaanyi.